Uganda lifestyle mukutu kwetu wanga lido kumanga tupatu sako bino bina bina mwebo ninyo kumanga jemuli Darina Sotera sponsoringa agamba chikoja koja wange chitonsa how are you doing there kansubiyo libulunja we mengo kakati omkulu Haji Haruna Mubiru yonku wa stakeholders wetuna music industry no ntutubi na mbisebe chisibo tayimba in fact tayimba mchisibo na ye ekisibo kiba kigwako yomu kwa biyimba abeera ku form era abivula bisinga abeerako n'abya attendinga yavuddeyo nga omuzadde still naye n'abako byatunyonyola ku nsonga z'abawala bana basindika bunyuds naye nayongera okubaga banne emwebereremu tomala gagwa mukwano fuwa olw'okuboyagala nnyo omusajja otuuke n'okubanga omweyambulira kale okumweyambulira oba omweyambulidde nesooka opime gweyambulira ategeera kyenkana ki obusungu bwoyo gweyambulidde bukomawa okitegedde kubajja kubanga omaze okumuwa ebintu byomukwano agenda anyige ngebanyiga bulijjo bwe mbalaba okitegedde so bwatyo n'atakomawo ensonga yasosimakesira n'agamba nti mwenna abavunaana bebekul obutasiiba temuddamu kukikola bebekuljuka yava agamba etasiiba gyayinza okuba tasiiba olw'okuba mulwadde ayinza okuba tasiiba olw'okuba ayina alusa ayinza okuba tasiiba ng'ayina ensonga ze naye ate temwerabira ayinza okuba bebekul tasiiba naye ng'asiibulula awo wadde kwapoti kinasinza okwagala nti ayinza okuba tasiibye naye ng'abadde asiibulula 10 z'abantu kitegeeza oyo asiibulula abasiibi aba afuna empeera n'okusinga gwakoze ki gwasiibi so naga temusalya gayo no temusalya bebekul musango obutasiiba si katala fera kivunaanibwako okusiiba naye bwewa tosiibye sometimes oba n'ensonga zolwaki tokoze ki tosiibye so naga mumuwe respect eyo temumunenya obutasiiba ayinza okuba tasiibye naye ng'akola ebirungi bingi ebikomplimentinga ku kusiiba kate gwe n'osiiba ng'ate ogenda okumaliza ng'ate okola majaani kitegeeza okusiiba kuba feedback ki ku feedback bwerere bigobadde birungi byonna byagadde okuvaayo omukulu Haruna Mubiru for that case Edgar Okulusi ali ku kamera waswa Emmanuel mbadde okubanga bikutuusako tunakwatagana olundi ndowooza nga waliwo ebirabiseewo mikwano gyange mubeere bulungi muweraba